omuyimbi sasa okulaba kuwa nini okutegeeza njawulo sibaagalira koddala tetwagala baseno siri waseno anyway tugende mumaaso tugende mumaaso just ya mupiira ya mupiira bitambula bitya ennaku zino ebisitebe mpola mpola gigenda gitya tugende butereevu ku incident yaliwo last week last week nali ngezaako waliwo omwana Mulenzi yeyita Junior Jamal wa Jamal owandiyise effect Jamal amaze ekiseera kingi ng'aggyako abantu ssente abagamba nti ye Jamal mwennyini akola emirimu agenda wa agenda Parisa agenda Mbarara agenda wa wonna wonna so abantu abamu tebamumanyi so yeyita Jamal abeera ajjako abantu ssente n'atandika kuyimba ennyimba zange abeera yeefuula nti ye Jamal so maze akabanga nga munoonya naye twafunayo link awo ne batugamba ali Bukerere tugende Bukerere wetutuke Bukerere Bukerere eyo alaika waliwo eyamugamba nti abasajja basiso nabuka ekisenge nadduka kati ne tusobola okwata twafuna manager oyo owakatambya kamu manager naye nze manager nali namulaba nga butuufu oluusi aba yali tamanyi nnyo yali alowooza naye ndowooza oba alina Jamal mwennyini simanyi kati manager baakola ki naye alabika baali bamufera yabadde akwata emirimu yabadde akola ki so naye nga eyo situation so njagala kukubiriza abannayuganda omwana oyo yeyita Jamal ajeeko abantu bangi ssente waliwo neeyo saidi ze nabweru maami yankubira essimu nangamba waayo nga tuzze kuyimba nate nakusasula ssente zange namugaa munange siyenze so abantu mwenna mbadde mbasaba abali eyo mwegendereza omwana Mulenzi oyo agezezaako okwonoona erinnya lyange nagezaako mubuuliraku ku social media emu nga mutegeeza alekera awo neera akyagaanye so nafunye resta warranty so munoonya naye omwana oyo ayisizza nnyo bubi abawagizi bange agenze bamalako emirembe abajjako ssente n'amayini nga just ennyimba zange ali awo kavubuka kampi kalina bu dread buwanvu so mulina okkegendereza kalina dread zo mpanvu keyerusa keyita Jamal mwana oyo abeera ava tumususpecting okuba ng'alina ebitundu byavamu mu Kampala so mbasaba bannaye mubeere bwegendereza oba omulenzi oyo omulenzi oyo afuuse ekizibu abantu bangi bayisizza bubi nga abajjako ssente ajja n'abuzaabuzaawo yeebikabika ne bugalubindi galubindi yeyerusa yeyerusa alina Jamal so mwana mulenzi oyo badde nsaba bannayuganda omulaba ng'alinako wa pefominga oba ng'alinako ng'omwekengeddemu tujja kuwa ennamba mu maaso eyo osobole okubanga otukubirako kubanga omwana ayonoonya erinnya abantu abawagizi abayitisa bubi nnyonnyonnyo kesi gyeriyo tulina omusango era tumunoonya so tuyinza kunoonya muntu nga tetulina musango so omusango weguli n'ovidiyo mujja kuba ndowooza mubulaba after tunaba tumaze eno conversation engeri omwana oyo gy'ayimbamu naye ukalaba kavubuka kampi kalina dread keyerusa kajjako abantu ssente agamba nti ye Jamal yennyini era n'ennyimba yazikwata abeera azimayiminga so wekiri asinga omwana yijjayo nga ye najja n'akusaba omusonyiwa osobola omusonyiwa so musonyiwa naye naera n'abawagizi bennyini abantu beyajjako ssente nabo bayinza omusa balina okujja n'asooka nae wanaba tazze eri gyendi bonaaba nze mwefunidde obanga poliisi enyambyeko oba ba intelligence nga banyambye kubanga ayonoonya erinnya
kubanga abantu abamuwa ssente bayitirivu, so alina n'okwetondera abantu bajjako ssente okwefuula nti ye Jamal. Naye nga kisinziira kuba situation kati n'omugamba atalekerawo, so kisinziira engeri situation gy'aba giddemu, oba yeereese oba nga tumufunye bufunyi. Bana abantu abavaayo olowooza kiva kutya omuntu okuvaayo najja nagaa kati kankolere mu linnya lye bakankolere mu ddoboozi lye? No, we don't also have copyright. Copyright can be causing this problem. If our music industry were working on copyright very soon, kibeera kiyamba. Already ogwo musango ng'oggyeeko nti ki, naye n'okuba nti bakozesa advantage okubanga tewali copyright ya music, ba preventing kola bikola bwebityo. Gwenga Jamal already ayise mu situation, ogenda kuyamba otya abalala okulaba nti bayita mu situation gy'oyiseemu? No, I think embeera eno waliwo, in fact oyo mwana atambula waliwo n'omulala era ayimbanga bakola bagende mu byalo ne bayimba era atunulanga saha ayogeranga saha, they cram, they imitate the person, they try their best bayiga ennyimba zonna n'okuimitatinga. So ekintu ekituufu twandibadde nga tuteekawo embeera abantu okubanga basobola okumanya ne babeera nga batutegeera, oba n'okumanya omuntu omutuufu, kubanga si kirungi omuntu okubeera awo ng'agenda na just n'ayimba buli wamu, ate gwe nga nanyini nyimba oli waka, ena sibi nnyo. Kale bigambo.